Obudde bulungi mbukwagaliza omulungi akkiriza okutambula n'olutimbe olwa KSO nga twagala okwolekera ekitundu mukwano gwange ekya Semazinga owa Asia olwo tugende ku bitundu ebirinanye RDC atuyingirire eddala eggwanga erya Yemen. Wano watugenda mu ggwanga lya Yemen njagala nkutegeeze abasajja bavuddeyo ne batuuka okubanga batugamba nti kati Amerika omulimu gwe bakanye nago gwe gw'okuba nti beekenneenya n'okubanga bakuba ttooki mu basajja bano abamanyiddwa nga Abahuthi anti twetaaga okumanya wa gye bajja amaanyi. Oluvannyuma Omuhuthi ono ng'atonzeewo ekibeerabeera ekyokubanga bw'ati asoomooza Abamerika asoomooza abasajja b'eggwanga lya Bungereza Amerika munnange byatuuse n'awulira ng'ekyamazima kimutuddemu. Amerika bw'amala okukkiriza nti ekintu kino kimutuddemu anaasooka kati yeewa obudde yeebuuza nnyo nti kisoboka kitya omusajja Omuhuthi okutuuka okubanga afuna amaanyi ago agabazoganya. Abogenza okwongera obw'olunaku lwakuna ng'amawulire galaga nti bano abasajja bakulu Abahuthi bamaze kati okubanga basaba okulola eri gye bayita Solid Fuel Palestine Missile. Ogwonno muzinga njagala nkutegeeza amawulire goleka nti abaana bano ssebo Abahuthi baagukoledde mu ggwanga lyabwe eryo baguyita Palestine Missile. Naye omuzinga guno batugamba guli solid fuel kati bwenno bwe gutyo bwe gufaanana and it resembles Iranian hypersonic missile. An assessment gye nkulaga ekoleddwa basajja ba ggwanga lya Amerika nga bagezaako okubanga bakuba ttooki mu busobozi bw'omusajja ono Omuhuthi okutuuka okubanga akola ebyo ebitandise okubanga lwakiri nno birumya abayaaye. Amerika egamba eteekeddwa okubanga yeewa obudde obumala emala okubanga bw'eti enoonyereza etegeerera eddala tekinologi w'okukola emizinga gino yali Irani eyatuuka okubanga amugabanyizaako Abahuthi oba nedda. Ate era nga jjukira kino kizze nga wakayita ennaku ntono nnyo nga stiru Amerika evuddeyo n'etuuka okubanga bw'etyo ekiikira abasajja b'eggwanga lya Irani ensingo anti nga Amerika egamba nti abasajja bano abakambwe abali mu regioni ayogera ku Bahizbollah Bahamas Bahuthi tewali yenna ayina gy'ayinza okubanga afuna amaanyi agafaananako nga ge balina okuggyako ng'omusajja ow'eggwanga erya Iran yagabawadde. Kati bwe tudda ku nsonga ya Yemen ekintu ekitandise okubanga lwakiri kiviiriddeko Abamerika okubanga beekenneenya n'okubanga lwakiri batunula nnyo okubanga bategeera kivudde ku ki bagamba omuzinga gw'Abahuthi bagutunuulidde nga gufaananira ddala n'eri hypersonic missile ey'abasajja b'eggwanga lya Iran. This is a solid fuel missile abasajja gye bamaze okubanga tebalina mu arsenal yaabwe naye nga abasajja bakulu bagamba abatwekenneenya omuzinga guli ogwa displaying bwa Iran ne tulaba ne guno ekyamazima tulabira ddala nga lwakiri bye gifaanana biyinza okubanga bwe bityo nno biwera. Kale nno kankubuulire mukwano gwange gwe atugoberera amawulire gavuddeyo aga AP News Agency ndaba wano n'aga ABC News bonna balipootinze kino mukwano gwange ekirabiseeko olunaku lwaleero ne bagamba nti waliwo nate abasajja mu ggwanga lya Amerika baabakanye n'omulimu ogw'okwongera okubanga bakuba ttooki mu bino byonna era bwe kiba nti waliwo amakolero agakola missiles eziringa zino Omuhuthi z'atandise okubanga bw'atyo akozesa beetaaga abasajja okubanga bazibalula. Abasajja b'Amerika batugamba the rebels fired their new Palestine missile complete with a warhead painted like a Palestinian kefia. Abasajja bakulu bano batugamba guno twagulabira ddala naye nga guli mu kifaananyi kiri kiri ng'omusajja ow'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran gy'alina naye guno baagukoze olw'okuba nti babadde bagudedicating de basajja abahamasi baagukoze nga guliko n'ebifaananyi ebyoleka ng'omusajja eyeesibiridde ekitambaala. Kale nno abasajja bakulu amulege tufuna agalaga nti omuzinga guno abaatuuse ogukanyuga mukwano ne gwolekere omwalo gwe tuyita Akaba omwalo guno gwe Akaba nagwo gusanga mu kitundu kya Eilat. Tugamba Eilat is a port city kibuga akibuga naye nga kiri ddala ku lubalama lw'eriyanja erya Red Sea kati being ekibuga ekya Eilat ate nga kyaki akyo kyennyini it's a port city mwalo naye ate ku kyo era kuliko omwalo gwe bayita Akaba agwo batugamba nti omusajja Omuhuthi agwo yatuuse okubanga bw'atyo mukwano gwange atagitinga era missile eno neetuuka okubanga baagi yatuuseyo bulungi. Kale nno batugamba kino kye kyaviiriddeko obudde okutandika okubanga buru
guma urugumira mu kitundu ekyogerwako mukwano gwange kye Akaba era bannaffe ab'eggwanga erya Israeli ne batuuka okubanga babiroopera omusajja ow'eggwanga lya America mangu nti sebo jangolawe bino abaana bano wajje bajja amaanyi ne batuuka okubanga batuteeka nate kubunkenke obufananako bwe buti akati ebifaananyi ebimaze okubanga biragiddwa munnanga abasajja balaganga omuzinga guno ogumanyiddwa nga Palestine abasajja batuuse okubanga lwakiri baguteeka ku mobile launcher bamala okuguteeka ku mobile launcher ne bagezaako okubanga batulaga bukyabadde nga bagusukuma mu matwale ga Israeli bogutuuka ku launcher mbirombiro bakulaga nga wano basajja bakulu banyiga mapesa gaabwe omuzinga ne okagwolekera misinde with plumes of white smoke coming from its engine kwegamba ng'olabira ddala nti science wagwo wakufaanana n'eri hypersonic missile ey'omusajja ow'eggwanga lya Iran naye nga bakugamba white smoke mu mbeera y'emizinga eba common with solid fuel missiles gye gitera okubanga givaamu that white smoke akyavudde batugamba ne guno ogutekeddwa okubanga guli mu ttuluba lyerimu erifaananako ng'eryo kankutegeeze nti solid fuel missiles kati nga guno omumerika gwatidde ogw'aba Houthi gusobola okusettingibwa up and fired faster than those containing liquid fuel kati eyo ke concern eri abasajja bakulu kitegedde bulungi nti omuzinga ng'ogwo agutwala obudde butono nnyo omuntu oguteekateeka n'oguwulugumya kyekimu kubikanga bannaffe ab'eggwanga mukwano gwange erya America ne bagamba nti senga katubagiro katuuka okubalukawo mu kitundu kino omwana ono omukuufi n'obukuufi bwe asobola okuba nga atufuukira akayinja mu ngatto kaakati n'abakuufi batuuse okwogera ku muzinga guno as a locally made missile bo batugamba nti bwe bagwekoledde mu nsi yaabwe yadde America ekyanya nnyo omutwe n'egamba tetunnabakukkiriza kisobokera ddala okuba nga Iran yeegikukusa n'egituusa munda mu ggwanga erya Yemen newankubadde nga kimanyiddwa nti emabegaka wonna wonna abahuufi babadde tebamanyiddwa kuba ne ability to manufacture complicated missiles and guidance systems locally mu Yemen kibadde tekimanyiddwa nti baali batuuse ku ttuluba eryo kati njagala nkutegeeze bw'ogattako n'okuba nti Yemen ly'eggwanga erisinga obuwejjere mu mawanga gano ag'Abuwarabu abamerika basigalako ggamba balimu akakunkuna nga bagamba abo abaana batufera abo abaana batulimba tebannatuwa ku mutendera kukola bomu efaananako bw'etyo naye nga kino kijjukire nti nga 17 omwezi guno gwennyini lunaku lwa Idi al-Adha we tugenda okuŋŋaanira ku sports arena okuliraana Gaddafi National Mosque wali e Kampala mukadde tugenda kuba opposite ne bus za Global awo wennyini we tugenda okubanga tukifa bakulira mutwalo gumu gwokka gwe tugenda okubanga tukwetaaza jjukira omugagga Puntali ng'asinziira mu America kimeme w'embuzi yamutuwadde dda n'agamba nti batiimu Russia oyo waabwe batiimu Zelensky omala kusala ddiiro n'olyoka okwata ku musito gw'ennyama netuweeredde omusajja Puntali n'atuweerako obukwakulizo n'olwekyo ffe tujja kubeera b'amazima eri omugagga tetusobola mulyamu lukwe kale ate oba ne bwe tunaakulaba n'otulimba nti oli tiimu Russia ate ng'oli tiimu Ukraine n'ogukwata onooba osikasikanya ne bakutegeera nti oyo wa Ukraine bajja kujja bagukujjeko so leeta omutwalo gwo naye ng'okimanyi nkijja kwetaagisa okusala eddiro kitegedde kati nawe tukyatuuse mukwano gwange olunaku lwaleero nsonga z'abasajja abakuufu mu ggwanga lya Yemen.